Omulunje yekomede ku DTN Uganda nkwebaza mirimu gyotusiza kengalo mweno lockdown banange gye tuli mufena tunyiganyi banaye lockdown kye tukola te wali banabyamizanyo fete tulinawo banaye mulimu embere tunyiga era nkubira guno mulange eri government yaffe kulambera mwamiyo weli kaguta mu 7 otusasire banaye SOPs tujja kuba tuzigobera tuberenga kwegamba tuddamu nga mawanga malabe gakola kuba tugya tuno ati Premier League egena kubeddamu ate mabega kawa badde bakamala okubanga amalirize ekikopo kino nate bagenda kuba baddamu tu abanti Tanzania bazanya kwegamba mawanga amala South Africa bangi bawo bawangudde ekikopo bamaze dano kigaba kale kwegamba nafe tujja kuwembera tujitegeera tuberenga kwegamba twesaka mateeka tuberenga tuddamu tuzanya emizanyo gyaffenga bwe kyali nenga nange muweereza omuzukulu wa Mugema Salibirali muzula akazanyo onako lwaleero mu programu yaffe wano ku DTN Uganda. Nyongera maso nokukubiza nti you subscribe on our YouTube channel ya fe kwegamba buli kimo berenga okifuna buli akagwa wo berenga kwegamba okategeera okugatta kone social media platforms zenja wulo kwetu okuli Instagram, Facebook ne Twitter berango tugobera kwegamba buli kimu ekibera ku DTN Uganda kireme kuberanga kikusubwa onako lwalero mbyemizanyo byetu nawo tutunulira nti amawulire manje agabutikide nenga tugatwanikana mawulire agesanyu agomwana mulenzi Jacob Kiplomo ono yaduse misinde eje mita 15 nabera kwegamba nga ajiwangula nabera nga yatumbudde Uganda bananga Uganda tulina abaana abalina ebitone ne kino kigenderi government eberenga kwegamba ebawa facilities abaana aberenga kwegamba bozula nti ono omwana alina ekitone nadalamanya tugawula kiprotichi Kiplomo amanya geri nguru abaana bano bandibanga betaga okwegamba okuberanga batekerawo ebintu facilities ezibera kwegamba nga ziba tumbule bitone banji abatoje ebali botina no mwana mulenze mpaka zya wangu de zabade mu Ostrova mu Czech Republic ngera yaziwangu de yadukide edachika 12 no butikitiki nkaga mu no butikitiki anamu munana okugata kwa ne microsecond nkaga mu 3 ngera yasodo kubira ngazi wangula mwana mulenze ono muto aina miaka 19 yazaliwa mu 12 nengo laba kugamba yatumbude Uganda tutumbula abana na ekizibu simanyi wabwe kiri to mwana ono yetaga okubanga kugamba government yemuyita eberenge muyoza yoza muna eno Jacob Kiplomo tukuyoza yoza okubira nga tuse kubwangu zobo ro tukusabira oberenga kugamba tokoma wano oberenga kugamba otumbulira ddala Uganda oberenga ojitunda na yono teyabadde yekka mu misinde juno yabadde ne wini na nyondo nga naye kwegamba yabadde mu mpaka zino wadde nga teyakoze bulungi amaide mu kifo kya mwenda naye naye tumuyozaayoza munaye wantu oyo tewatuukika abaali bagenze eyo bakunyumiza ne bagaha bwotuuka eri buli omu abeera eyo buli ggwanga libeera eyo naye okubeera nga Uganda twasobodde okubanga tuwanika bendera space teyaweze na yamuna ya mwezi mulamba Joshua Kiputegei yakamala tuwo mudaali ate nono mwana mulezi Jacob na yabedde nga tuwo mudaali kwegamba na Uganda tulina omukisa naye tubulamu tumbula ebitone bino abakulira ministries zino bane mberenga kwegamba mutekamu amaanyi abaana bano baberenga batumbulwa Jacob Kiplomo tukuyozaayoza munnange okubeeranga kwegamba wangu de mpaka zino bwe bitwe byatambuddemu murudde yonate betulongereyo mawulire amatutunulira nti tulina mawulire agesanyu eri Kapteni wa Uganda Dennis Masinde Onyango ngono na ejali mu Mamelodi Sundowns wali e South Africa yasobola okuwera nga bawangula ekikopo timu ye kwegamba kyabadde kirungi nnyo eri Uganda n'ensi yonna okugattako ne South Africa. Dennis Masinde Onyango ono tumumanyi nti ye kapteni wa Uganda Cranes ngera akoze bintu bingi bo mutunuya nti emizanyo gyaffe atunze Uganda kugamba twetunze bo tunati nono omusajja byakoze South Africa haitubanga wane wakaba bikola tumulaba nti munebo yava wana Uganda nasobola agenda nga agenda Ethiopia uya malide South Africa gyakoledde kugamba ebintu ebimufudde okubanga wa amaanyi ngeyatu kimanyi nti niwana aba awummudde agenda kubeera ngaasigala kweno ttiimu aberenga kwegamba akiddukanyizaawo bajja muwa ekifo olw'enkola yennungi munaye nga Dennis Masinde Onyango tukuyozaayoza wadde nga twakola bye munaye ekikopo webase nakyo mu buliri kintu ekyadde kirungi nnyo kwegamba kyalaze omutima gw'olina eri ebyemizannyo oyagala nnyo ebyemizannyo abantu bonna muno muneye abasambi b'omupiira mu kikopo ekintu kino abakyali wane wakati munaagenda ku Kipro mubeere nga kwegamba namwe mwe brandinga omuntu obeera kwegamba ng'olina omuntu gwe weegomba role model wo ogameta nange njagala mbeereko nga Dennis Masinde Onyango ewantu eyo gyali Dennis Masinde Onyango tukuyozaayoza tuka ku buwanguzi obwo kintu kyabadde kirungi nnyo bwe tweyongerayo mawulire gaffe n'omunaye amala tutunuulira nti onako lwa tugenda kuba tulaba Disan Galiwango abangi mumanyi nno ali mu Vipers yava mu Express naye n'embeera gy'ali mu buno obudde bannange nga tuli mu lockdown
embera ya mubijiride jukira nti akachiko kafufa akakwasi sempisa kamugambye asasula obukadabiri mu butano obukadabiri mu butano eri team express olokuchobola endagano jibakola jukira no mwana mulenzi ono yegata yava express okwegata ku Vipers nekwe gabakola contracting eimu bakola endagano ngeimu ebintu kwegamba ebimu kugira okole ebintu ebimu oba kubanga amala yo sente zinasasule na ye sente zinanzo okuba yazebalama kino kyaviride ku express okubira endu eri fufa na ejitegeza ati muno yomuzanyugo twatunda tiatumala yo baka sente hayatumubanja kale bili awo nete tumanyi chiche chi nenga tusaba anti mwana mulenzi ono kwegamba belenga bamukwatira kone timu mwali ebelenga kwegamba emukwatiza kutula abantu esirise tetumanyi enzo okuba yina chemanyi ne tusaba fufa bademba tunule mu nsonga zino kuba munayo omuzanyi wa Uganda nga emumanyi wa denga Vipers enzo gama twa mugula sente nyingi kumpo bokado nkaga bokade nkaga mbudde buno omuzanyi wabaya funa ko bokada abiri nga omanyi Uganda yaffe enzo sanga sente zino zagwawo nga taina nga taina buno bodde nga afuna kyali ya wadenga twa abantu ali mu timu nene neno Vipers mune muvaye mutaso musambi wa membanga mumweta kangera musubira nti agenda bako kya bakolera aberenga kamwe nembera jali moyo kyalikira uyo bagambye nti senga bata sude na sente zino agenda kubera ngatawe ba license mukiza kudamu kusamba wano mu Uganda ekintu kino okutunulira nti kiba kizingamye byemizanyo bya Uganda bananga omuzanyo okubera nkwegamba abangi bwabana bangi ababera kuganga bamwegomba bo egundi avuddeyo bamubanja sente naye kenyini kiba kimuteeka mu birowoozo nagabane katenyenda kola ntya baneno kyenyezo okugamba nti bana Vipers mberenga mutaso muzanyo ono kugamberenga mumukwatizaako biribange banja lyaliona katinga lichali aberenga alisasula naye mumpola mpola baleme kubera kugaba mutaka ku tension iyo yaberenga ali mumberera likirira ti lijegene nokuddamu nga tachali ku form jabadeko kintu ekyo kyenyezo okugamba awe toyongere maulira amatu tunulira nti tetumanyi banaye sente jeziva amakirabu mu Uganda gagula abazanyi nga atabazanya mu banaye bakaba mu makira mu kirabu ezimu abazanyi bakaba abantu basasula sente naye atega makirabu gongera maso na kwenyweza babetege kirali jibo tunina nti wali KCCA Vira Vipers amati amakira gonna kale okutwaliza mu gonna gonna gaguza abazanyi nenga bo tunulira nti yo ate KCCA genze wala nnyo wadenga ate munnaye abazanyi abasinga bo tunulira nti abamu bagenze necho kocho kugenda kyabwe te kibaganye kubera kugabagula abazanyi mbana abazanyi na abasembe yo kugenda bo tunanti muzamiru muti yabo ono abadde ku KCCA okumala ebanga lya myaka 5 miramba ne yasobodo kugamba nti awanyo wawo banaye kanyinyuko mpira mve ku KCCA emberenga neyongera yo mu makira bwa malala bo tunilanti muzamiru muti yaba ono yo muku squad eyayamba ko KCCA okuberanga egena mu Sekafa Champions League neberango kagamba ekolera bulungi dala ajiyambye ko kuwangula ekopo ndo sayiba debi 3 okubadde Uganda Premier League Uganda Cup ekopo bibadde bibiri byo yawangulirawo muzamiru muti aba nonno okugenda kwe kuno kwa wesezo muwendo gwabazanyi mwenda bakabulira ex abakabulira KCCA botunati Elisa Sekisambu ono yavawo Jackson Nunda yegata kuyuara enga avamu mu KCCA Sadamu Juma na yebu watu na mugoberera Tom Yikara yagenda mu police Eli Senjobe yagenda mu police na ye Jamil Maria Mungu ono na ye yabulira KCCA Mike Mutiaba ono ye yagumula bumuzi Mustafa Kiza ali mu interior impact na ye yagende yo nenga kino muna ate kyaganya express kwegamba kubera nga ate yungula ne gamba fesente tuzina tugenda kuba tuongera ko squad yalese squad yabazanyi nosebula kabazanyi nga batano baba satu eberenge eweza timu etandika mu kisawe kubano signing yasembye yokuwera tulaba nti yalese Juma bali nyango ono abadde aliyawo abadde mugoma hiya nenga abadde yawumula olwensonga nti abadde munebizibu ne goma hiya na ate kesi ya mga itawo wano tukumanyi nti wali watabu jango belengo tukubire diba ngeno tugira mulamu season ejja agenda kuba chikubira mu KCCA teyakomyawo yagaseko signing eje yakoze ndala yabadde ya Bright Anukanu ngono yamuje mu police Bright Anukanu yamuje mu proline Samson Kigozi ngono naye yamuje mu police Brian Aheb ngono yamuje mu Mbarara City Dennis Iguma ngono yabade free agent ya taina club nga contract ye yagwa ku naye mugama nti itawo Charles Rwanga ono yamuje mu Sports Club Villa
Nereta banaye KCCA takoze season yonte tuchimanyi era bagendo jikwata banaye mujirinde zino zivira mbu na wangula chikopo simanye express simanye yuara emwe mulinda abasajja bano omutindo gwebale sirayo tuyaonga bale bale tagobaita omuyitali Stefano Mazengo Roro ngono yali naye free agent ya muyingizawo era omusajja bwo mutundu olabya dalawo mupiro guwedde emirimu fetwa tumanyo baya mujaba naye yagende yomu yagenda yitali makirabu geyo neberanga kugambe muleta netwa gendo chizulanga batu ferave aye kumbe ya mujja wano mvubuka yali wano mu Uganda bo yakulira neke cases NM ganti muna yita wantu berenga kugamba otwegatako te yakomawo ya cases ete yakomawo ya signinga mwana mlenzi Aslaf Mugume ngono ya mujja mu Vipers hane banayo omusanyi watu kilova mu Vipers ne gata ku cases e kugamba timu zino zambiranye ne ola baba akiza ne bamuwayo tomanya obachibulamu obatabulamu kyonache kitu nalinda ku mpira gwana asambayo te yakomiawo KCCA okumanya ngereza abazanyi yakide ne mu academy yoje baita KCCA junior team nejayo mwana mlezi Dominic Ayera ngono yamulese nge yamupromote nze ne kugamba neberange mugamba itawe gate ku team oberenga kugamba otusambirwa mu pira KCCA bwetu webede kugamba nga yenywezeza wadenga bajisonjedde mu abazanyi abamu ne bagenda ne yenge dokwera nga eziba amalibu ago era tujirinze season ejege na kuba tujagira bange vuganya bulungi ku chikopo Vipers Express zino ziwara es manyambara la site mwenyeweze kubayo KCCA emazo chikola namwe tulinze lwamwe wadenga balala namakira bamalala gale senja kubanga kutegeza kawo bagenzi kugamba kubanga basayininga abazanyi nenga abazanyi munne abamu babanja mubera kugamba basasula akasente kano muguza abazanyi omuzanyi najjaga bane bale batongedde ka abazanyi abalala boba na abasasula kale no munnange bwe bitu ebitambudde KCCA tujagaliza buwanguzi season ejja ngeri jetaddemu akasente kayo beringa kugamba ekintu kino ekikubira ddala onako walongenda kuba nkoma olwakadde nenga tewerabira nti you subscribe on our YouTube channel kukubiriza genda maso n'okubira nkwegamba olaba buli kimwe kikolebwa ku DTN Uganda nange muzukuru wa mugema salibirali bwentu olunaku lwalero lwentambudde nenga munange sigenda okwerabira kutumira ku muganda wange bwete Moses oli awo take sigenda kubanga nkwerabira olunaku lwalero banayo kutumirako ono mwana wabula bambi oteeka ku mutindo kwegamba otulaba buli kimu okikola osheyalinga nkwebaza nnyo no muganda wange n'abalala mwena mwena besikonye kusigante sibagala nako justinga isizawo buyisa nengano munaye gwaine ebintu byolanga DTN Uganda n'okugamba tubiranga mwe ba politician muli mukasera ka politics gwe jangu kugamba berengo olaba wano abakozi wafe bali ku DTN Uganda bakola ku nsongezo berengo bawe kirango cho berenga kugaba kuyisa mu buli kimu kyonna akasente kujja kuba kutesa mubere bulungi mweraba.